Ensonga ez'omukulu Muhoozi kw'otadde n'omukyala Juliana Kanyomozi nazo buli lukya zeeyongera okulandagga. Ate kyaddaaki promoter amanyiddwa nga Sudiman ate naye ayina Bwino bubwe gw'aleese. Ensonga zino ate mwatyo oyinza ozeebuuza naye nga eddakaawo amawulire gasaculatingiranga ku social media ne mu mbeera ey'enjawulo mainstream nga balaga nti omwana Juliana otuuka omukweka ensi yonna obutabaako kyetegeera kigambibwa okuba nti omwana ono ntumbwe za Muhoozi era mu mbeera eyo ate abateekawo embeera Sam Kuteesa azaala mukyala wa Juliana azaala mukyala wa Muhoozi kye yakola kwe kugamba Juliana ave mu mawulire ave mu kuyimba kwe kusalawo n'amusindika mu ggwanga eri Amerika gye yali ebbanga eddene paka we yatuuka ne bimutama n'asalawo akomewo wano mu ggwanga erya Uganda naye bino byonna byatuukawo ng'amaze okkyuzuula ekyali emabega ate ew'omwana ono Juliana gwe yazaala naye promota ate ye Bwino gw'aleese abadde muzibu nnyo ate nga mukambwe nnyo promota agamba nti omukulu ono Muhoozi kigambibwa okuba nti yeekaka oba yeepaatiika ku mukyala Juliana ate okukaka kananga bazadde omwana era n'atusuubiza agenda tuwa more information ku nsonga zino era naffe ze tulina otegeeza abantu kubanga ffe twewaayo weereza buli kiba ki happenings PROJOURN media.